Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kimukene ekya boyiro mwattu kirina engeri gyekiwoomamu mu canteeni ono gwetulimu. Bannaye mwenna mbalamusezza gye muli. Kansuubire bannaye canteeni ebatwala bulungi. Nga mumanyi bambi standards zaffe ffenna tetwenkanankana bambi. Waliwo abali obubi, waliwo abali obulungi. Ne ffenna ffenna tusaba Allah atugondeze. Leo tugenda kweyigiriza okufumba mukene wa boyiro. Nabadde inspired, waliwo akantu kenabye ku social media nga kagamba mwattu kimukene ekya boyiro kinengeri gyekiwoomamu mu canteeni ono. Ngamba why not, let me try out. Kyenetaaze kikopo kimu ekya mukene nga mwozeza bulungi, nemusookinga amazzi nga mumulaba. Nenetaga ennyaanya emu eri fresh, nenetaga ekitundu kya katungulu kamu, nenetaga n'omuzigo katundu kajiko, nenetaga n'omunnyo ku side yawo ngayo mugulaba. Mpozi n'amazzi kakati kyengenda okukola, genda ku byonna biwamu omulundi gumu mu sepiki yange. Bisimilla, byonna omulundi gumu. Ntokosa okumala eddakiika nga 15, tujja kulabiriza mwattu tulye insha Allah. Mpute mpozi n'amazzi, neetaaze n'amazzi, ngenda kwongeramu amazzi. Kyaffe nno omwana watukituusa okusaabingibwa, so mikwano ekiva kyaffe wekityo wekirabise bambi. Nawe gezaako bambi, empozi n'ekirala mwena bambi abalina obusobozi nga musobola okuyamba abatalina ewaka e Uganda. Bambi tuyambagane mwene embeera enzibu. Chao.